abadde ebuyikwe kyemmanyi ekyanyiza nnyo General Museveni ne banne mutera twitera kaita kakabano group ye message Robert Sentamu president waffe Kyagulanyi yawadde yes yagambye bannanjeru ne batabuka n'okutabuka yabagambye nti bannanjeru bannabuyikwe yes bannakyaggwe temuti yawadde abasajja bano batubanje sente batulisiza amabanja ge tutakola ki ge tutaganyiddwa mu yadde ggwanga temufaayo tetujja gasasula bannabuyikwe ne bagamba agambye atya nti abasajja bano buli wazimbye ebizimbe bwabwe tumanyiiwo tugenda tunda ebyo sente zaffe zidde ebiri wano mu Uganda n'ebiri e Bulaaya tuli ku kyalo kimu Museveni n'agamba ekiki jjukira yagamba nti abantu kasita babbyeko katono kasita bwabbye azimbye wali essomero nedda abbye azimbye wali amaka bwabbye azimbye waawe speaker azimbye ennyumba eringa azimbye essomero munnange n'alituma Museveni ekizimbe kiri n'akituma Muhoozi ate kiri n'atuma Janet temulaba ng'akoze bulungi tujja bitunda with the stroke of a pen today we bayina obuyinza enkya ffe tujja okuba n'obuyinzanze mukibi hope Uganda nyaffe kwoli yenna akisinzire gyasinzire tulaba bwe balinyo we bali eddala subscribing sharinga ekyana eno sharinga obubaka Paul Mubenje ebitugattako ffenna nga bannayuganda twalizaamu bannaffe aba UK Nope chapter bateeseteese end of year Christmas party ngenaku z'omwezi asatu omanyi mwami Rukwanga kyandibadde kirungi nnyo nawe ba famire mwaka nemufunamu olunaku nemufumbayo ekijjulo nemutulako nga booluganda kigatta bingi nnyo ate ekijjulo ekyo kijjulula bingi ebiri ku mitima ebitali bituufu era kiro nnyo mwaka gutandika bwe guti oba ne mukyalawo oba n'ekika kyammwe nga bwe kirina okubeera edda nga tukyepanka nga tukyasomaasomamu twagiyitanga TEA Technical Evaluation Analysis twasimbula nga tugenda wali tetutuuse oba tutuuse ku tuli kumpi kyekyo tulemesezza okukola ki okutuuka kwana bapulaninga mu mwaka guno tulina okukola ki okutuukayo mbuda tukawaffe kyekyatulemesa ani yagayaala kyava ku ki so that next year mumanye ensobi zammwe mumaze okwekolako ki ti kati bannaffe Nope chapter bayise mu bingi omwaka guno gonna okuggwako bingi bibaddewo so bakoze party eyokusanyuka era get together party end of year Christmas party yanganakoza omwezi amakumi asatu November yenyini yono kwabangi kuba bagenda tambula bagenda kudda Uganda bagenda kusigalayo ne bayintu ino omulamu omukulu sawa zino tuli mu kkoona lya byabufuzi tugeobiga okutere ku next year 2021 tetwatuuka kyekyatulemesa bo kufuba kwabe kiki bakolako kiki balina okukolako so watulaka wamu bona ne baliyaka wamu bonabonabonabwe mu tooki n'okuba tooki kuti bagenda mu maaso ku kyeki n'abawe era basabye buli muntu yenna asobola osobola okujja ne famire muliyaka wamu mwena mwena nga ate bwe mumanyagana mu ngeri emu oba endala ngenda kuza omwezi asatu end of year Christmas party UK People Power Nope UK chapter end of year Christmas party ngenda kuza omwezi asatu November saa 12 paka midnight ekifo Positive East 159 End Road Bethnal Green London E14AQ era contact gyoyinza okubako oba omanye ekigenda mu maaso nabo tayimu nakuŋŋaana
ili +44 759 77 36 06 55 era ni email ili officialukpeoplepower@gmail.com okuingira kwa bwerere sikwa sente isapate because mu mwa kulembeze okumirika ku bantu babwe okusanyikira kwaamu so mwena bana UK abachaliyo mwandi baddewo uko ne mumanyagana nokubaya kubirowozo butia otunangira bila 25 kumaka kwa kwa bufuzi cheya tulemesa luli bila 2 mugumu katuga kwa tia tongere muchi wali rwali abanafu so olukungana lulunyi nyo era pate yo nunyi nyo ngana kutomweza 3 November ngo tulimo UK ipo pa noob chapter mugende mbere yo okwira kwa bwerere nchidamu naye mujja tuka mbinyi nyo nga musinga nya mama yimi to ibiri kisingo gumu to is a better than one sezo kwa mkama wange amina sebo era we banyoko kwandiza omukulembeze yesebo nokuteka teka okulunji mu buyikwe nenjeru yesebo the once was zanakam yesebo nabadde nga kwegese tata nga haka na yuka ngono eh tani ya mbukulembeze ulibwe musubwe mwagalamu kasoke mulabire wano asubire saa kuswaziza asubire bana Uganda abatula basaba swaziza amina babuze ko bana Uganda abatula ba ngabulijjo wadde mbadde ndudde okujja okunyumya muko nammwe amanya musanje Moses Lukanga yesebo mbadde ndudde okujja okunyumya muko nammwe bakubanga mbadde mukuteekateeka kuteekerateekera emikolo gimuuba bannabuyikwe kujja kulaba ku president wa Phase Excellence Robert Center Kyagulanyi yesebo era kansubire saabaswaziza kansubire kifaananyi kyavuddeyo naye era nange nkakasa saaswaziza kubanga ate nandibadde nsaba mwe munsonyiwe kubanga abebuyikwe ffe twaviiriddeko gavumenti General Museveni okuvaayo n'agaana president wa Robert Center Kyagulanyi okuddamu okutambula ekibiina kukyeyalabye ebuyikwe kukiya okwegatta okwo Museveni takwagalira namba nyo bannayuganda nti Museveni mugezi nnyo mu bitayamba bannayuganda kakati yagiyo amagezi ge gonna okulaba nti bannayuganda tebaddamu kwegatta kulowooleza wamu naye ekinyusa ekikulu ekyabadde ebuyikwe kyemmanyi ekyanyiza nnyo General Museveni ne banne mutera Twitter kaita kakabano group ye message Robert Center President wa Kyagulanyi yawadde yes yagambye bannanjeru ne batabuka n'okutabuka yabagambye nti bannanjeru bannabuyikwe yes bannakyaggwe temuti yawadde abasajja bano batubanje sente batulisiza amabanja ge tutakola ki getutaganyiddwamu yadde gegwanga temufaayo tetujja gasasula bannabuyikwe nebagamba agambye atya nti abasajja bano buli wazimbye ebizimbe bwabwe tumanyiiwo tugenda tunda ebyo sente zaffe zidde ebiri wano mu Uganda n'ebiri e Bulaaya tuli ku kyalo kimu Museveni n'agamba ekiki jukira yagamba nti abantu kasita babbyeko katono kasita bwabbye azimbye wali essomero nedda abbye azimbye wali amaka bwabbye azimbye wawe speaker lazima nyumba eringa azimbye essomero munnange nalituma Museveni ekizimbe kiri nakituma Muhoozi ate kiri natuma Janet temulabanga akoze bulungi tujja bitunda with the stroke of a pen today we bayina obuyinza enkya ffe tujja okuba n'obuyinza ndabe dole limala abantu bekundi bewasipikirija abaludambozi bukedia atetuzimbe dole lipenga kine nyumba eyo ate ere ebigera fuuka dwali liye bukedia Magufuli bwe yalinnya mu ntebe nga wakayita ennaku 10-12 yasazaamu contract ezasayiningibwa Jakaya Kikwete zonna zayamba gwanga Magufuli nga yakatula mu ntebe Kikwete yali yakkiriza abazungu abagwira okutika gold nga bwe batwala okutika metallic iron ore zonna zonna nga bwe bazitwala bwe yatula mu ntebe ennaku ezi bbiri n'ayimiriza container ezaali zifuluma e Mombasa container 2-7
n'abagamba nti mmwe mujye mu mukomeye wano golo di wano we waffe wano n'abagamba nti musasule $190 billion $190 billion Munayuganda aliye atulabo kukitegeera ndoza debt ya Uganda eri about $25 billion $25 billion yabaga musasule 190 Bwetugamba banna Uganda nti obukulembeze bwetaaga okukyuka temusobola kukkiriza muntu n'awangalawo emyaka ana ng'ayonoona bwonoonyi that is too long emyaka ana emyaka kumi ku mukulembeze omulungi mitono nnyo ku mukulembeze omubi emyaka kumi mingi nnyo nnyo kakati saasira ffe bannayuganda abadde mu ntaano okumala kati emyaka ana ebikyamu General Museveni byakoze ngenda kuwa ekyokulabirako ekyali kyagala okusajja olusenyonyi yagenda n'azuukusa emitawaana egiri ku kisaawe ky'entebe abachina bawandika contract aid database ekitongole ekinoonyereza ku ekikwasa amateeka ensi nga ziwolaŋŋana nsi ku nsi kyagamba nti contract Uganda yasayininga ne Exim Bank contract ya muddu slave and slave master slave masters contract Uganda gye basayininga bana Uganda bamatia kasaija gye basayininga mu contract eyo mulimu obuwayiro obulinganga kkumi naye ndowooza abatulaba mbaweeko nga bubiri okubalaga kiri Robert Ssentamu Kyagulanyi kye yabadde ayogerako nti obukulembeze bwe bulikyuka endagaano ezo ezimu ze baasayininga ezo ffe tugenda zigaana mu buwayiro obwo baateekamu baateekamu akawayiro akagamba nti contract eno gye tusayininze temugiraganga omuntu yenna okuleka nga ffe China tubawadde obulukusa musolo gwa munnayuganda gwe mutagiraga yalina okusasula akawaayira ng'okubiri nga kagamba nti mulina Uganda erina okuggulawo account mu Stanbic Bank specifically Stanbic Bank Stanbic Bank si yaba na Uganda Stanbic Bank yaba South Africa muteekeyo sente ezo ku akawunti buli lunaku naye okuziggyayo mulina kusooka kwebuuza ku China nkugambye aid base si kyekyo kyokka nti Exim Bank yabachina abachina balina kubeera ku akawunti yamwe nga bagitunuulira bati mugenda kuyingiza abakozi bameka mugenda fulumya abakozi bameka mugenda bawa omusaala gwa sente meka ne okwegamba the contract eyo bakugamba nti it destroys the sovereignty of Uganda because a foreign nation tekirizibwa kutunula mu akawunti za nsi ndala tekikkirizibwa awe sovereign kati oluvaawo nga bagamba Kyagulanyi tayagala gundi ayonoona erinnya lya Uganda mu nsi zebweru nga gwe guliddewo ensi endala etunule mu ssowaani yo bweti olwokuba yagala kuwa $200 billion okukiggyayo ekifaananyi ekirungi kitegeere bw'oti nti between 1986 and 1989 General Museveni n'abantu be nga bakyalina ennyonta ya sente ensi z'abazungu ze bagamba Kyagulanyi serving foreign interests obutunuulira n'obagamba nemmwe mukimanyi nti naffe bwe mumubuulira bwe mugamba twasomako obwongo bwogi ali yatulaba okubanga otegeera tekikwetaaga kuba na PhD ku mutwe okutegeera kuzaale omanyi nga wali abantu bangi abalina zi masters degree nga yet they are illiterate nga si muyivu n'osanga owa boda boda yakoma mwesi fo naye nga bizoningi ye nze taata wange yakoma mu pitu mubaana bye yatuzaala asatu mu omunaana timuli amusinga kutegeera ekyo jinja yonayo
Anoda si chie chichuka. Amagezi gama zali ya zali wana guwa diti ya soma vinu vya kilasi. It was not illiterate. Bajija fukuruzi meseno mjitu kutaza jitu kaya nila. Bali wana degree. 1986-1989. Ensiza abazungu zo za gamba Museveni na abasajja be. Nditugenda kuwola $1 million bibiri. $200 million. Mwejie kwa state agencies zona. Ne bajja bagamba yito lupapula nependi tusaininge. Privatization na weta andikira. Nibali wakabajia kubitongo la amini beyazimba, obote ilibazimba, ewe guanga. Nibali wakabajia kubiga vila buweriri. Mumuwa gendida na Uganda Commercial Bank kwa $1. Kwa sidari. Aba sajia hapo, omuchayi na buweja anga ba ula send. Ezo kuzimba brigeri, dam. Ya bamu gama ntituwe garanti ntino, ama ziga Uganda tegajia kendida levu. Nibagamba lita penu nolupa pula kusaini inge. Tuwole sente, ama ziga Uganda tukakasiza tegajia kende la levu. Tumasa zide kuchi. Nibetika uo mkono. Tumasa zide kuchi. Boba agala chimu sente, toba nyumiza chidala. Sente, boba agala sente, toba nyumiza. Tiziba kuata kuu. Tiziba kuata kuu. Antiba gambe nchatu na haba hao. Tuzize kulima mtu kolechi. Musebe ni kadama. Tugende. Mbaya mwalabu. President ya kubuzi zanga tulie jinji. Mbubume ya galu kaka santi wano wakadama. Bakula ge ofisi za wuziri rudawa. Gobo mchibi wajano uchare wangi. Orokubo genda kera kumine mwoge ndio. Osula mudiro. Osula mudiro. Na kera sawa tasa muli yangu. Abasajja basaininga contract. Na abachaina mkuproviding ama sanyalazi. Niba gamba febuli sanyalazi edifuruma wano mumita liyo sasula. Kati ama sanyalazi gafuruma manji. Tiba inaji bagatu alama yumba gaba ntua galala tega ina masanyalaze na yese mbo inoku zisa sula. Obo ya gala watu ya gala. Luachi babikola buwebatyo, nti kubanga contract season uzeba saini ngo kufuna ama loan. Bakuba kenja ulu. Ebi yaba na Uganda yibali kwa tibi. Buba saini nga contract nti, I mean loan agreement nti ya $100 million. Badira kozi nozeba soko kwe gabana nga ankaga. Ganasa tumutano nega kola bichi. Ni mje guanga. Etano zino nezifira au mugundi mubuloke yako zechi buloke yale yeso mulimu. So teba saini nga loan agreements zino ntilua kuwa bagala kola bintu hivyo hivyo gendo vamu senti. Bagala kuzimba mayumba, bagala kuzimba hoteli. President wafeti ya vudaa kugamba. Mukakani nange ngamba bana Uganda. Mukakani. Abantu bano abatamanya ngamba bali genda. Yahe ya gala gana ebintu byawe tugenda bikola ki? Privatization before that Uganda alinga go kusinga abantu ngale bo somye Uganda kana ko accommodate yo jafuna mu UTC Uganda kusasule ero kolechi ojafuna mu coffee making board Uganda kusasule okolechi bo soma baganti okusoma bo maze nanga chivuya yo chakola chibwe chalinga. Kozi Uganda linga gawe, so ukubeza awa abantu bayo. Sawa zino, muna Uganda mkagu kusinga Uganda. Ntelo kuwa na Uganda chukula vila ko, ngobo yogede kwa hicho. Ntino. Najikuwa kwa story. Nti wakati wa lukumulwenda, satu mwenda. Nelukumulwenda na mweta. Uganda, ya imiriza obu ungereza nganjavu. Ngoloku bantu nevude mulutalo nganchi? Nganjavu. Neveza obu ungereza by 3.5 million pounds. Sente zo buzizi za muzali rozi maji ziba sente mbeka. Tutu uka mu 1950. Njaya tukompewa ringe. Nti 1950. India teyagenda mkuzanya World Cup. Umanyiru hachi? Kuwanga bali bavu. Na government namba yebu za mkulisa abantu bafeno kutuwa labali basambo mpira. Tugonde kochi. Ya tulisa bantu wa. Haka tulisa bantu wa fumpira tugulese. Yeso ngaluachi aba hindi tebaza nya World Cup. Gwale wala vieko. No mbira agumanyi. Faina Mumbai. Simisite. Nebali 1.6 billion people. 1.6 billion. Ne tebamanyi kusamba mpira. Ne ule wako li faina koge na World Cup. Obwavu nga bubata. Orale lo Uganda. Ye wala wa? India. Uganda yaliye financing abu Ungereza. Ngaba hindi baavu, cheba sovola kusindika football team. Okugenda mutona metinge genda zanya imi pili. Eji kuwanga bali bajaji kubirayo.
olwaleero abayindi bamanyi nnyo business, bamanyi nnyo business agenda India, bamanyi nnyo business, baliwo nga baavu nga ffe tuyamba Bungereza nga tetuli baavu. Ebyafaayo bya Uganda bikulaga nti by 1945 and 1950 Uganda's budget was surplus. Surplus Kusamu, yes. Nga baspendingako ne wafikawo. Olwaleero tuli baavu. Where is the problem? The problem is tetuli baavu ng'eggwanga. Abatufuga be bannaku mu mitima ne mu nsawo. Ffe tuli ddiiru bali bali ku mulimu. Ate nno sikonjera General Museveni abikugamba alaali straight forward ng'omusezi agula essowaani n'otunuulira bannayuganda n'obagamba nti bannaye omusajja amala kukola statement ng'eyo era gwe n'osigala nga gw'ogamba gw'ofiirako akugambye I'm not anybody's servant. I'm working for myself, my children and my grandchildren. Kitegeeza ki? Nti okuteekawo Uganda Revenue Authority system y'aba tax collectors be basoloza ssente mu business za General Museveni. Kikitegeeza? N'okuggyawo okuŋŋaanya ku magombolola ne ku masaza ziyamba abantu beeyo bajja zona ziba senta ziramu ki mu nsawo emu. Mu nsawo emu. Ye yamanyi nti abawakola kyala kwaki? N'abeebuyika mukumanya ssente simanyakunda ate ne musaba buto. Muga nti mutwaye bitaano bakuwayo ekikumi. Uganda Revenue Authority yapangisizza ekitongole ky'e Kenya okukola reassessment ku musolo. Ne bagamba we are going to pay you 15 billion. Just ku redesigning a system ya musolo. Unoonya ani? Ati bye nkugamba. Eno government esalawo kugamba. Munnayuganda bw'okimanyi nga ne ekintu ekyo ndaba nawe kugamba n'okigenda mu okukola. Eyo gye tugenze wala nnyo. Emulago wali. Contract preserving ebisigalidde bya bannaffe bannayuganda contract ya mugwira bannayuganda we can't even preserve our own dead bodies katuka emirunga tufisana gye tukwabire abagwira kamukabira kye emirimu nedda tetusikukaaba afuga bwatyo bwayagala mukole ki mubeere mbadde nkugamba nti bafunye ekitongole ky'abannakenya abannakenya ne bakireeta kisooke kinoonyereza ani gwe tubanja sente zibadde zibulirawa. Where is Uganda's sovereign? Era bali abana Kenya ani gw'omanyi gwe bagenda okuwa likodi zeezo kakati kyenkubuuza eggwanga libeera n'ebintu ebiri classified ku nsonga eyo gyenyini gy'oliko wenkubuuliza bana batamanyi sente wezibulira nazibula zitya ate bajjawo muwendo batriyoni kumi atamanyi wezibula ate bagutuwa wano bagambye ekitongole ky'e Kenya ekyo bakigambye ekitongole ky'e Kenya nti bwe tuzuula ssente mmeka ezitubulako ze muzudde tubawako 5% bwe mukizuula nti Lukanga abadde alina okusasula emisolo gwa miliyoni 10 n'asasulako 8 kati ku 8 guno tukuwako 5% kati kitegeeza kampuni eri eya Kenya egenda kulimba Uganda Revenue Authority nti mazima ddala Lukanga abadde abba omusolo. Why? Interest. Nti kasite egamba nti Lukanga abba omusolo nga yeefunako kakati nga URA etandika kukunya Lukanga. URA etandika kukunya munnayuganda ku bulimba obumulimbibwa munnakenya olyafunimu gye Uganda gye tulimu n'olyoka owulira omuntu ng'akugamba nti ffe tuli mutulo twali tulina kuzuukuka emyaka 3 emabega okoze ebitali bituufu kyannumye omuzungu agamba gunsinze aliwo bitono naye bannayuganda babuuzizza baagabye pulezidenti awo
nti lwaki tuba tukwasa abo abatulyamu olukwe gwe batutere butezi bagaye nti ne bumbala beyo mudiringe nabo kye tulina okukola madamu namboza shogera kati na Uganda tulina okulinyisa omwene gwokutyamu olukwe tulina okulinyisa ffe tutagulinyisiza ye Museveni ye Yuda Museveni ye akubira amanda wali ye omwene gwo munene chumana mulimu mpe kati bane munde kama sabi alikuwa ajira ya mutia Yuda Iskariot yes senga ali muna Uganda senga ali president kani muwanyi Yeye yeah, alifeza meka? Satu. Kumi na mbili feza satu. Ziwe wamu wakulia muyesu oruku. Wano mu Uganda ni mu Afrika kutwaliza awamu. Abye sente za Uganda nyingi na jamu balonzi ya inawaka. Ya inawaka. Chitegeza mu regime ya Museveni miaka ana jamaze. Akoze cha tendo nyo kutongoza obudibwe nguzi. Na obubi. Obubi. General Salimu Sali ya wandikide Semujunga ande barua. Na mugamba ni Semujunga anda ngenda kutwala mu koti oyono nerinya lyange Semujunga anda namubuza na ebyo oli nina abina yugedde byo si bitufu abina yugedde bitufu mwe ka standards bajijjawo gene Museveni nakweta operation wealth creation kye wasoko kukola sale kiri kuri record ne kuansa za parliament kwe kiri ne muri record zimwe kiri kye wasoko kola kugenda kujja 97 billion nogula mu pick up nozi wabakozibo it is a fact. Na mugamba nkwegayiridde ntwala mu koti. Salim nkwegayiridde ntwala mu koti. Ugende. Omwana blogger mwana wa ku TikTok. Koti yamusindise mu komera amale emyaka musanvu. Bamusindise kigo ku remand naye nga period gye bagenda omusalira ya myaka musanvu. Omwana yabuziza General Museveni yatuziza General Museveni mu koti. Eye yatadde kuno ekyangwe ku mutwe ng'omulamuzi nagaye Museveni yitawo wano mu kooti naayitawo Museveni naayitawo namugamba Museveni ngenda nkuvunaana emisango egi ngenda kwogerako ebiri ngenda kuvunaana emisango egi esatu ngambe ngenda kujjako ebiri ku misango esatu egyo kwebiri ogumu kwegwe yamugambye ogwe musajja gwegwe ofuga otya nga maama wange tebannamukwana nofuga ne bamukwana nofuga n'abeera olubuto nanzaala nenkula ne kakati okyafuga wewozeeko ate nga ebyokuddamu abiina ogwo gumu gukusinze naye mugamba omusango ogwokubiri gwenkuvunaana nkuvunaana gwe Museveni gwe buli lwodda ku TV ya Uganda n'otunyumiza bihistori byetutategeera amini yo bote abaana tebaaliwo tetwaliwo omwana nga amugamba ffe tunyonyole zino enguudo zetulabako lwaki teziri mu kolansi ng'otunyumiza aboboti otunyumiza abaamini otunyumiza abazungu otunyumiza abacwezi omwana yasalidde Museveni namusakatebokosatu Museveni yamuzeemu yamugambye kati nga bwe wansalidde omusango gwa kunkuba mbooko ssatu naawe genda ekigo era wamusalidde kale omwana wabulayo emisango kyoyo omwana oyo bannaye abatulaba si bya bulimba ye muzeeyi nkuba kebera ku TikTok yonna yonna gwe kwata TikTok yo teekamu muzeeyi nkuba mwemwanamuvunaanye musango ki anti ajoga pulezidenti akendeeza ekitiibwa kya pulezidenti kitiya kati kooti kooti ekibuuzo kyeyandibadde yeebuuza bw'ogenda mu penal code ya Uganda eyogera ku defamation defamation musango naye bakugamba musango mu birowoozo ne mu matu ne mu ntegeera y'abo abantu who are of upright standing moral propensity mu society toyinza kuyimirira n'ogamba mulamuzi nti oyo yantyobodde ekitiibwa mu balalu abantu ab'obwongo obutegeera penal code beyapiringa tu naw ffe abali ab'obwongo obutegeera kati wano tugenda kwawula kooti ne bannayuganda ani ategeera ku babiri
kuba na Uganda mwe benjogera namu muzeyi nkuba yazizo musango bati yaziza musango okuza ibozo bwe auditamini ngo chanti nkuba yazizo musango kitufu nkuba ine miaka 2 mugumu Museveni agenda okuwamba nga nkuba tata wita ndakwa na mama we jina mukwa umwana byayogedde bibitufu byenyine era yamubuziza demokrasi ya wakikaki oyo be no wambensi na mama tanda kwa kwana tata na kwana mama no nibe kwana nibanzala nibamara okunzala nenjavula nenkula nekakati zige president njagala mbulire demokrasi ya kikaki oyo na musaka temboko ewa no nabana kakati ndako kakati njagala twebuze ntinno e omwana oyo mumwa abana Uganda abali yabategeera yavuna yakongedde bati yakongedde yabuziza kitufu bati yabuziza kitufu kirega kitufu kwa kitufu mama oyo yatayiwo kakati omulamuzi bwaba yamusanze nga ali guilty mumbe yategeera oba koti yetategeera koti yetategeera nabuze ekibuzo ekyo okubiri nti naye mmwe sebo General Museveni ngoli mu koti yange wa Buliyoja ku TV yao otunyumiza abachwezi otunyumiza abakolonio otunyumiza amini otunyumiza obote otunyumiza ebyayita fye bitutalabangako naye fye twagala otunyonyole enguudo zino zitulabako abaana abafiira mu ddwaliro lwakuba abadde abyogera mu lugisu n'olugamba lemu kujja atugamba nti oli munonzi otunudde mu mbeera eri embi n'otuza mu mbeera ki kakati omwana yabuuziza ebibuuzo ebyo kooti yamusalidde omusango agendewa ekigo ebibuuzo byabadde abuuza byakisiru oba ebibuuzo byaddiddwamu oba tebyaddiddwamu kale kooti omulamuzi yasoma ne kooti yabayo era tubuuza bano bannayuganda nti nno kooti byasazeewo byakigezi oba byakibuyabuya wona oli era agamba nti Kyagulanyi ogamba vunana okutyobola gavumenti nti mhozi simuyagaye mhozi oba kiki mutayimidde bulungi nnyo upstairs kale mubakola ki Ati kyetugenda okubuuza kooti supposing bagenze okumuvunaana ate ne yagenze yayogedde ebyo mumanyi ye mawanda mawanda yaba sente za cooperatives mu Uganda wano gwe z'omusango gwo defending Muhoozi z'omusango gwo defending Sare Muhoozi aleshi bamugamba kiwamugamba mbobi cha yagambi kirufu wachiwa tachiri anti ugundi stupid is a definition omuntu akole bitali birungi kali njagala nkubuuza banna Uganda bwebanga government tetuyina sente zigenda kujja ddagala mu national medical stores jituke ekiruddu lituke emulago lituke ne mu health centers naye nga waliwo sente zikola birthday party akola ebyo abamugezi oba tabamugezi priority waliwo okusasula sente tugende tujje kale kyembuuza sente ziva ku budget kyezo sente ziva ku budget kyezo sente zikola birthday yoyo oyagala nkutinkulire budget ya Uganda kati article 4 question ni haji article 4 is it article 4 or article 1? People belongs to people. What belongs to people? This constitution. Article 4. Aha. So my article 4 ya constitution ye no. Ngamba. You also made that one. Article 4. Article 4 promotion of awareness. Public awareness of the constitution of Uganda nti okusomesa abantu bawulijjo okumanya constitution yabwe the state shall promote public awareness of this constitution nti state etekeddwa okusomesa abantu constitution yabwe basa mateka wabwe b translating it into Ugandan languages and disseminating it okuzisa mu nnimi z'ennansi zonna za Uganda era kusasanya providing for teaching of the constitution in all educational institutions and armed forces nti era ino kusomesebwanga mu
institution zoneze gwanga ne mbanna majja bakazi bakasebe mundu chegamba tisete kwaji ati kochi jajabi debunyo ekana munna majje okukwa kwa abesaving officer okwera mbyo mufuzi ya lokale ayo eri 45 eri mu constitution a eri mu mumbi IPDF Act, IPDF Act, yeah. Kakati, ani IPDF Act ili ya kubahini under this? Ili, ili, ati, gundi, the constitution is the supreme law of the country. Yes, yes. Kwa uruwa kutoka, tawekaya, dali wajeno. Nwa kuwana kukule mbeleba, nchile kena, nbino yu nawabisoma, ya uswano bigiza ya balala. Wacha ang constitution ino tukukiriza. Kwa kwa active politics, mgoni serving officer. Negwe, nchile kwa tukukasa unyentu wabisoma, kwa na wano wapalaji, kwa wano wabibasomesa. Kwa wakua yu nilifanda mwebitio. Oina kanti holi chibi chibagambi ye. Aba mutufu wa mchamu. Aba mutufu. Kwa mwana mwana mwana. Aba mutufu. Hado gina mwana gina msanguchi. Waneno, mu Uganda wanu. Te wali wa msangu, jenilu msevi ni gwasola kulupa muna Uganda. Naguangula. Chitufu. Echichuse chichino chitegiri. Nti, luli edda. Aba mbale bitishati, abata ina mirimu bebali nga ababi. Abataina bachala, abataina maka, bebali nga bachi, ababu. Emiaka jina anajina Museveni ya mazi, definition ya chuka. Nti, abakwa sama teka. Bebabu. Abaluku wanga batufu. Abamba dama suti, bebabu. Abatu demu judiciary, bebabu. Why? Nti, atone general's report, yangu mbili abili mwesa, tubili abili mwena ya kugamba. Nti, abali mu judiciary si bigambo byangu wabula bya attorney jini nti abatudde mu judiciary awo baba afuna omutwala omusala gwa milioni 10 e milioni nyane ekitundu azifuna mu bribery nga kyategeeza nti buli ku bitundu 10 bafuna ka bitundu 4.5 through bribery baba afuna milioni 10 afuna 14 ekitundu nga zine nyane ekitundu zivudde mbuli bwangu zeye bansobi nene nnyo ndaga bambula mozi kitegeeza ati bacha kudda abantu ababi bafuna batufu elifu tabayo ogenda mu koti abasajja bagenda ne bakubaka ettaka lwe bakwata ne bakumana ekisango sangu kyonna ne bakusuula ekigo ne bakusuula eruzira ne bakusuula ekirinnya mujingi eno ne babba ettaka lyo ogenda kuva mukomera nga bazimbyewo ne bagamba genda mu koti kitegeeza nti kakati omulembe gukyuse ekinyonyi ekyali kigoba ensuwa kati ensuwa ze zigoba ebiki ezigoba ebinyonyi na Uganda. Webos. Miaka mingi tuzeto bawe. Ni abantu batunulira jeno Museveni. Batunulira Besigye. Batunulira bamau nabalabo nabona batu bibabira speech ndi. Naga anti ambona bona tuwe live bana bwati. Omse konye batulemera. No blas. Nabanyi abayivu na mateka banyine batulira bakagaba bagundi bakabega ba segona baguna kati mbona tulabe wetu yon. Ono sema kadya kola chi. Ya watu kulembea. Chitegeza chichi. Chitegeza exactly chino chemba dendifaini. Ntiba na Uganda. Abataliba mabinyi bama teka. Kakati ate ababa kulembea beba menyi bama teka namba. Namba limoja. Yensonga lwachi baga mba chagulanyi. Please just cut off your hair and be our man. Indeed. Irabu chidi uruwalero. Nge kugamba nti uruwalero democratically. What is democracy bobo shimalayo is the government for the people by the people and the people oralero ani asingo kwagala abantu mu Uganda yonna lwachi si president wa Uganda because akalulu bateka libya bakama na overruling power belongs to the people article number 1 yena ateka uye gwakola ki gwayagala yensonga lwachi jeru 7 reyate gedenti mtabani wa abantu tibasobola mwagala na mukwase mundu na mugaka kati nzi kutegede mundu gomanyi naye musubiza anti wadde mtabani wa mukwasize mundu leta jja kutufuga inkube tunye bo musana gwaka lwachi kubanga ebyayita bya Uganda abafuga olwaleero babiyigamu ekintu kimu butabiyigirako nti Museveni lwali fuluma eggwanga Muhoozi ne mukazi we n'abaana baani bwe bagenda okudduka because bwe kyali ne luli kwa Amini bwe kyali ku Tito Okello Lutwa bwe kyali ku Gobote ebyafaayo babimanyi naye tebabikola ki tebabiyigirako kyekikola omukulembeze omulungi
ekikolo mukulembeze obulungi omulungi omulungi butagala kubira mukulembeze. The first quality of any leader is not wanting to be the leader. Nelson Mandela, Mahatma Gandhi, Chagulanya. Ngabo abakristayo balanya the God of my my grandfather Isaac, Abraham, Isaac and Jacob. Mahatma Gandhi, Nelson Mandela, Chagulanya. Yeah, you mean that? It was the good, the same bull. Not about Kabakadwafi. Second woman to Dow. Mutukure and Berry. Come watch you guys, then Mukwagiri. Ah, Chagulan, watch you guys, Mukwiri Mukwiri. Chagulan Yagamba knew. This is other politics why Uganda. Kwanga Vasaja Ubalaba, who would be never took a bogger cat in the Bakunigi. Never take Miaka Munana, but now you got it from Saba. Kakati Baliba never let you back call you, go with ya. Tagamba ngakuba na Uganda emyaka egiyise apart from 4 years ago Chagulanyi Chagamba ngakuba na Uganda teyagala ba president mukakwa asabiba na Uganda kwa president okuva mu 2011 yee baba sana ogundi abendi kwani kasabiba na Uganda kwa president okuva 2011 Chagulanyi yamfujiza ake dusu na muwa emu basaba na Uganda nga baba zira completely and all so basaba na nyamuna tusonyo badna wano tuli wawa wulire nji wali balekana yesu muja tuja kutya ba muulirire kuba muganda wangu wano tuli chichifo cho kachifina we chega chija msemchija mfuna ya fe so kakati abo wulize ababo abalokoli urumarao bebagamba abo omaya wele wa state agent yase bewa hivu abo wula ababo sigamba abo na wabula abamu kwa abo bata nika kusabida banabu kufa ilamba we madenzi jia mwami bujingu yako lezeze sara makuna liye kana yeye mazi katonda sikuza fuma umu wasabide wede yasa wena agamba atya mufei emina watejivange wa mwe temuja kuloko kawasu basi balalu mwe bulichimi nyo choro choro chacho manye chibi makisa wakarondo wechisa ya bachi tukola mga bulichimi cha achisa vila chagula nyi mga asa wakarondo wechisa alukule bichamu hivyo ye ngomo ngayo mwenye wabisabida wana wabanja kanisa abamu wasendeza mbasabida yeme mafebu fi umana jaya gamba apro boss na gamba wana wakula kumali sirika tonda kano mwenye kwenye kutabu chize manja nyumba yu katonda ya gamba Dawudi Dawudi ya gamba katonda ntimbade nsaba kilize mkuzimbile nyumba yu katonda na gamba Dawudi Eri mbusilamu nabi Dawuda nti gotoja kuzimba nyumba yange mutabani we alijizimba akati bujingo agenda kulekalira ayagala kuzimba nyumba ya Katonda ne atendo Katonda uwe simanyi bujinga Katonda bujingo kwakiriza kubanga yakwata Bible nazi kumako mwili na agambe izo si Bible yezu akati olwalira abulira Chagulanyi Chagulanyi kadinala bende mukyala wagamba bogenda no gira na banyu benjaye state house ebege na fuka banyu ya banyu aba ya ne nebuza ndi kakati yewe yava mu kasino erije balengera akabozi na ingire kyachi kitegeza bwe kiriyo kubanga bye basinga okubulira awao bya kwegadanga tunulira samoni zabwe zawereza abu abanyu ya gistringi banyumya omusajja takutuyanira ko cyogera ko kora ngano yagura umukazi w'Yesu ya 2022 yemakuba biramu ngabakora ki niwe bagenda South Africa okusaka sente zo kuzimba cyacyo bagenda mu casino stani alokoka ekitegeza stani ogenda musanga mu casino katondo ogenda musanga mu casino katondo mukisaga gutume kusanga mu casino omanye ekibiwe kiva mu ekyo onuna eno amazike emirembe zaje yimya na gamba icha diko fudde kan kejire linda ko sene zaje wozuweze kasar ari wosa je uri avudde na gamba nzenga kasa bwo nyo musale nangu labira bimukaga tutego zimukana ayagala kuzi ayagala zizimba musende za muwa musoro kati njagala kubulire echi ekisumbu wa bujinge ekitufu okiva ekisumbu wa bujinge ekitufu okiva kiva mu Muba Corinthians, First Corinthians. Kumi na nya, asatu munya, asatu mutano, asatu mukaga.
kyekisumbuwa abalokole abaki abamu abalokole bakugamba nti kato Yesu yajja ku nsi okudiba ebyayita olutindo wakati w'endagaano enkadde n'endagaano enki Yesu yajja kudiba ebyendagaano enki nabatandika ebyendagaano empya ale yatulaba abakolinsi ekisooka 1 Corinthians 14:37-36 egamba nti omukazi I forbid kize mu Luganda I forbid ekigambo ekyo I forbid a woman nejako omukazi banegaana nganye omukazi nkuganye I forbid a woman to speak in church oba ngano omukazi okugera mu kanisa Ngano omukazi okugera mu kanisa if there is anything they need to learn let them wait for their husbands in the bedroom and they learn from them abakolinsi ekisooka 14:36 kakati omukyala yabuulira muki awo Katonda yaddukawo dda kubanga okusinziira ku Bayibuli yammwe bwe yabagamba kyemubikola ki omukazi esi ku Ruhani Bible. Muganyi omukazi muganyi I forbid Corinthians omanyi 1 Corinthians 14:37-37 gutambulira ogenda kisanga wao I forbid a woman mukuganyi naye ekigambo kya Katonda si kafutiriya nti gw'olondamu byoyagala byoyagala gwe n'okola ki n'ogenda nabyo asi mufe nti mpaako chipusi ate ziri lumonde tompa kyonna kyonna kitwale nga bwe kikola ki ekugambye 1 Corinthians I forbid the woman to preach to speak in church not even to preach omukyala ensoloso zinewe muluma wano ku kisambi talina gamba mai sirikoddeyo wako gambe mwami wo nabadde mu church naye nga nfa ensoloso zingi nnumye wano tolina kwogera nakugambye si buli ayogera oluzungu nti abeera literate bana yabali eyo nsomye lunyiriri lwa Bayibuli si birowoozo byange abakolinsi ekisooka 14:34-37 awo wonna omukazi muganyi kakati abasiraamu ekyo kye bagoberera eri mu busiraamu ffe kye tugoberera ng'olabeka emimbali ng'omukazi ayimiridde nebo basala babereri babawula bo no imamu tamulaba bawulira muwulire gw'omanyi abantu abagenda mu kyaki yabujingaawo nga bagenze kwegomba makula ekyo kyekiganisa omukazi okuyimirira eri maaso ne sikuba nno byagola tabitegeera olw'okuba agenda kukolaputinga ebirowoozo by'omusajja agenda kukolaputinga birowoozo byaki byabasajjatutu linyenye liti omukazi tozanyisa mukazi waliwo omukazi mu Colombia omukyala oyo mu Colombia abana era tiimu eri yasala amagezi tiimu ya Colombia yasala amagezi neddira omukazi ouli nemufuula security guard ku kisaawe gwolooza abantu tebaggwera mu kisaawe omukazi alina nyashi eriot tutu eyimiridde bwet nebandoka bamukippa buno obugoye buno obwaba security guard akamukwatira ddala wekati Ronaldo yatunulira omukazi oyo n'amugamba that woman captivates me every time I see her ankwata omubabiro buli wemulaba mpulira nga obwongo tebutegeera Sergio Ramos yagamba nti Ronaldo yamugamba nkusabira ogende tiimu ya Spain esambeko Colombia olabe ku mukazi oli bamuwa invitation paka mu baala omukazi naira omukazi erinnya liri nziruse mu mutwe omukazi kino kyongera tukakasa nti Miss Universe tewaliyo muzungu alina kuwangula Miss Universe alina okuwangula Miss Universe buli mwaka paka ku mwaka alina kubeera mu Afirika
kubanga eri baba zungu bateka mu sente okufuna nyash fina abana baza afuka atoku mama kazi yogedde tasande ku kugira mu kanisa adda watu onaona element yokaze no bayo kwaze nawo wajana mukulemeze wala banita mungu nebi okugira bimbuzi olese kizambu wali don't accept baganda don't accept baganda chomukazi chavayo omukazi bwabamu ganyo okugira mu public alinde basa kakati yandi badali nda magogo eri nagamba magogo nti mukufulu ya parliament itesezayo vote ebimu kubyononye emancipation ebyononye ensi ye emancipation ebimu kubyononye ensi ye emancipation nega sina bagenda yeyo kankubulire kino bujinga agamba agenda kuzimba church ebungereza ekigambo church balekeda ukikozesa okuchi okulekera ukikozesa government ya bungereza nebitongole ebyenjawulo byataddemu 750 million pounds okulaba ngekigambo ekyo church balekera ukikozesa ngolwaki kubanga ekigambo church abangereza tebakiriza njidaladala nti dala dala chachi chitegeza nyumba ya Katonda. Oli yagamba sunda sente za kuzimba chi chachi. Asabira ne Museveni aitemu azimbe Pentagon chachi. Abangereza abali tawani dini yabwe bakugambye temuddamu kugamba chachi nti chachi because we don't believe a church we want to bagenda kusanga Katonda. Baziita communities. Baba gambi substitute the word church for a community. Kungane. Te wabakuli mbanti kumulembe kwa Moses. Waliye chigambo church. Te wabakuli mbanti kumulembe kwa Solomon. Bali wogire chigambo church. Waliwe chigambo chibaitanga synagogue. Synagogue. Sine ya gundi ya kakami. Katibotunu ulira synagogue zeda. Zali zifana na mosque. Tuveyo tulida mu Bible and religion nga nga tugize naye kankanse mbiyo ne kano nti ekigambo church kigambo kiva mu kigambo ky'Olugreek ekiyitibwa ekklesia kyovola abakulista abakatuliki abasookawo eddiini yo yeno ya Christianity jukira protestantism n'obulokolebwa n'obuvudde mu Catholicism kyovola ba bo church zaabwe baziyita ekklesia basigazaawo kiri ekigambo eky'Olugreek nti ekklesia tegerekese bulungi era ekigambo church kyasooka okukozesebwa mu Bayibuli akikulu waliwo ankubira tanvaako ekigambo church kisooka okukozesebwa mu Yokaana mu njiri nga bwe yawandiikibwa Yokaana 10:10 we wasoka ekigambo church we kisoko kulabikira mu Bible yona ne kyogerebe mirundi 10:18 mu ndagaano empya otegede bulungi kakati bwe baba bali abangereza abaleta wane dini n'abayita ali bagambe nti ekigambo church tulekerawo kikozesa tukozese community tukozese gathering because we don't believe nti mu church Katonda jakola ki yabera si bigambo byange mukole ku research kyongero kulaga nti ebimu ku nsonga ebikipingidde abafirika mu bwavu kwesiba ku dini ze batamanje zaava banyini zo abasoko kubakiriza mba Katonda abo musajja omu yangamba dekisiko tutawananya twewayo nnyo kuweza bakabaka bamawanga Nyetuleka leba katonda baba mawanga nyetuleka baba watu kwatako Kagame ya gambi bwoba toina PhD doctorate mu religion keri kugula uchachi ah omu kugula atasoma omugana ya magala muslim nange ni muslim ya gamba bwa magala si muslim magala muslim yeye yeye za muslim na gandi ya toina kumwamba ndi katonda amaindi ndi mugana manyoro ganda nandi ebinkwa kana na bisabulu walabu lazima yitsirumanye kana ina manyi gonna lazima echa ati ye ninga tujja aina nsonga ja kuja ku bwechina ja ku
ku Islam. Mm. Ati the feeling is different. Bible and religion and politics tujagira. Yes. So kakati olwa lero. Mm. Bujingo adide chachi na jifula katuti ka byabufuzi. Mm. Naye musabe ekintu kimu. Mm. Akatuti ko byobufuzi kaukana ne chachi ne kaukana no muzikiti. Mu muzikiti towulirako muntu abuuza imam. Ngabulira kutuba nti imam awo tulimbyemu ne bwaba byayogedde byabulimbi tafsiri tajijemba bwe nakubera. Agamba awai awo. Tosobola mugamba. Tolina bw'ogamba archbishop oba bishop oba pastor nga alye mimba lyemu. Mm. Nti ampastor awo tulimbyemu mu byobufuzi si bwe biri. Bujingo kyabakola ne mukyala we. Bateekewo political show. Mm. Ajijeko singa omusumba. Ajenga omugenyi. Ajenga omugenyi bamukyaze ne Lukanga, bamukyaze ne Nambemu, bamukyaze ne Faruku Ali, bamukyaze ne Waiswa Mufumbiro. Politics bwatyo bwakola ki? Bwatambula. Ne politics ayawukana ne ddiini munnange. Mm. Kakati bujingo kwata mukyala wo. Okwate TV yo. Mm. Ne wovaayo ojangu ffe tujja kuweza ffe ze tusobola okwa. Ne wano live ebigambo bituukirawo. Owendowooza yo naffe tuwendowooza yaffe. Naye si kweggalira mu ki? Beebuuza policies. Yalumbe, wawulidde we yatandise ate n'okulumba musajja w'abandi Bugembe. Mm. Bulinganya kimugoba. Wati namukwatira mayuni nange simanyi. Bujingo. Katumuveeko. Muveeko. Oi. Nam. Wotali wali wawiko koe tekali mwanyi amendment yakolebwa ere mwanyi ne UCD enejibwa wao na ye process ngaba ganti akalulu tekaku byakolo bakakuba isa process ne mateka ndabanga bochiri process yakolebwa ngawagi se teke deployment yakolebwa in a process ne bajaka matara zinyaze in a process ne bomba ba mawulire ne bagala mu room in process ne waje ku commission mu parliament zakena kubiwana bya nabiwawo ita yali kwachi ne liita ngeli ya gundi bya yali lya tojikwata ko ne liita chendo chendo labawo nti nayonga kusuka ne manti okutamya baba na Uganda bugenderere nti etekayo mukuyita TV zona za ajibu wako bakazida kuwa ibona ku bantu nyara musangu wa haji nezura zona online channels zona za badala hivyo ne TV yabo jinga nanga kwa watu kwa musangu wani wa haji nyata biri bitu kwata ko bitu bitawashi nyata enkera musambi najyo kuogera ku songa ze mwaji zeteka ali TV zera live kaya ze bintu nyi bitanganya uwongo bwa etete tuzo kwa chaji di mekoti. Cheche chenja lochiri kuteke chenja wakala kumateka malala. Ya deployment ya liyachi. Kwa kwa kumateka malala. Luwachi diwa chali wa chitio. Ya de liita. Ye chenala. Speaker. Ainamu hiza chibu. Hiza wakala speaker mkoma wa. Kwa na mwaka gaba lala. Ha, she had the right of dismission and admission. Ye agwa basa ndia. Ugoa mtu mwuzi parliament. Usinzi ya kuchi. Ila. Bukagu mwuzi parliament. Nakuwa spending. Tuzo kwa kuchallenge kintu echo. Sio wandegele kesa, otegede bulungi. Ekisokera ddala. Bende binyo, otegede bulungi. Bulungi kutegede. Oh. Ekisokera ddala. Eriyo canon mu mateeka egamba nti actus non facit rium nis mens sit rea. Nti omuntu asobola kuzza musango okuleka ng'ebirowoozo bye n'omubiri gwe bikwataganye. Bikwatagana bitya n'ekibuuzo ky'ombuuzizza. Nti abali in charge of okuteekesa amateeka ebirowoozo byabwe n'ebigendererwa byabwe si bya kuteekesa amateeka gayambe bannayuganda. Nkufuna. Now both they are the spirit by'ebirowoozo. Bo abateeka amateeka gye gava mu eyo mu kabineeti ne gye gayita mu parliament awo nijiga contesting wa elimu judiciary akalai miaka amasiga agasatu ebigendererwa byago si bya kuteesa mateeka gayamba banna Uganda akati where is the body? Yes. The body be bantu fe banna Uganda amateeka basajja bano ge batuteeseza siga kutuyamba
ngenda kubuuza nti ni parliament ya Uganda royal to denete sake kintu nga muna Uganda akiyitaga aliyo yombuza gwe njagala onzijuki onzijukize nti baleta bill bwetu ngeyamba bana Uganda ne baleta enu ngeyamba bana Uganda nzijukiza I'm a student of the law amateeka ngeza kugoberera goings on mu parliament ne mujiba isiza amateeka waliwo citizenship compact for democracy yali ya 2014 mu citizen Uganda citizens compact for democracy yali egendererwa kulaba sedu is sedu yali part of abakola gundi bantu laba na Uganda okuva mu abawere 13 bana Uganda 10 meka 13 naye mu bonga mulimba cultural leaders mulimo mbo opinion leaders mulimba ex official mwe muli ba matembe mwe muli ba besigi ba stakeholders abenjawulo ne babaga ekiwandike kigenda okujamba na Uganda mu kidize obuyinza judiciary akalulu akalulu nga betuka genda mu obuyinza busobola okuva kuono ne budda kuono because that is Uganda's Achilles tendon bwe ngamba Achilles tendon ngamba tindo kye kizibu ekisinga okubeera ekikulu bana Uganda ekizibu kya Uganda si nguudo ekizibu kya Uganda si bizimbe biyimiridde ekizibu kya Uganda kwe kuddira okustructuringa butya eggwanga bwe litambula because eggwanga bwe liba teriteredde butya bwe litambula enguudo tezimataringa kubanga okusanya oluguudo tekitwala seconds bbiri omanyi lwaki lwasha ekyokulumba Amerika omanyi lwaki Amerika ekyokulumba lwasha ne nuclear weapons Russia eina system gye bayita the death nti America n'emala etulisa missile emu bweki n'esaanyawo ebibuga mu Russia Russia yakola system ya nuclear yayo nti bweweereza code system bweweereza code mu officials nga tali response nga yeyo etegulula nuclear missile zona zone za Russia yazitunuza mu America nti America ne bwekwata emizinga n'egikuba Russia netafuna budde burespondinga mu dakiika 5 na America ebe weddewo that is a fact Russia bwe responding Russia bwe responding izo ze sako ugala sese nga kirumi kivudde America ah nedda sitete agana kubuzo bakivudde America kasita wabeerawo okulumbibwa mu Russia nga systems zino bwe ziweereza response mu balina okuziddamu teri azzeemu kitegeeza ensi eweddewo kati zo bakimanyi nti nno for time immemorial mulabe wafaani ya America zigenda bulunzi mu America zonna lwaki nkuleeta ekyokulabirako ekyo nti nno ensi okugiyimirizaawo mulina kusooka kuzimba birowoozo byammwe nti twewale entalo obukulembeze leka bukyuke mu mirembe ontegedde bulungi olwaleero bano bagira Museveni wana nkoze enguudo n'enkola wali ne tukubuuza ku ssente ze tukuwadde n'obuwumbi ne triliyoni 99 okozeemu obuguudo obwo bw'olaba nga mu Kampala tebuliimu okoze mu byalo nalabye wano olutalo olwabadde mu paalamenti omusajja olinga akubazaako ebikonde eyasoose okudduka omumanyi bwe basoose okugjawo ye Moses Ali ow'98 simanyi alina 10 tafa naye tuleka abaana abato mu malwaliro ne bafiire eyo naye ow'ekikumi yayagala obuki ne Museveni ow'98 naye oluusi atambulira mu kumakambere nge muli why because batya okufa tebakwagala naye banegrectinze banna Uganda ombuuzizza ekibuuzo kyo njagala twebuuzi ddala ekikulu mu paalamenti awo gezaako okuvuma kyamata meeri mu kyalo ne baleeta obutambi banoonya evidence naye ng'ate speaker Mungu yavumidde ebigambo ebinene yayogedde ebigambo ebinene ebisasa ebyawula amawanga ku floor ya paalamenti ye si kikulu wasijembeera zeyo atajja kukuluza linga gundi kukuluza paalamenti ye kutaka kumwanya ngawanaze ddaki omutima gu n'agamba nti nze ne mwanyi nze sikolera ku mwanyi mbambe
Chegeregisa. Tawala kumwaya. Ombuzi ze kibuzo, nishintabula n'obwongo. Bana Uganda olwaleero tetwetaaga kussa hope yaffe mu judicial system. Mu ndowooza yange, bana Uganda olwaleero tetwetaaga kussa suubi mu palamenti ya Uganda. Bana Uganda olwaleero tetwetaaga kussa suubi mu kabineeti ya Uganda. Essuubi lirina kubeera mu ffe nga Article 3 ya Constitution ya Uganda bw'ekugamba singa osobola ogibikulaawo. Ne ngisomera munnayuganda kubanga nze bwe njogera obwogezi. Bagenda kugamba nti aa, oyo Lukanga alimba. Article 3. Number one, two. Simu yonge duka wo. So kazi yonge nempa. Ano kuko kwa kuda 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 kufol. Simu yonge nzuruka ko. Kachu semezi. So yonge mbote. Okay. In any case, you know, ekugamba wabu de simu yenso bedi kanjia kanjika. All citizens of Uganda shall have the right and the duty at all times. Tiba na Uganda wona wona baino wuhinza no wufuna nyizibwa uude wona A, to defend this constitution. And in particular, to resist any person or group of persons seeking to overthrow the established constitutional order. In particular, all citizens of Uganda turned it out. But Uganda, have the right and the duty at all times. To defend this constitution. And in particular. To resist any person or group of persons. To overthrow this established constitutional order. Bona bagezako okusula semateko ono yatekwa ko mutongole. Bona wajibuwaje kitofu. Jijicho. Bana Uganda bona bona no. Munji nyo. Nono lwebuyinza no muvunanyizwa duty. To restore constitutional order. Okusumkumira semateko yonga wali ayimiride. Now it is your right okubera ligwanga lyo. Dembe ya kubale gwanga. Dembe lyo kubera omuganda. Dembe okubeera omulango, dembe okubeera omucyoli, dembe okubeera omukiga, dembe okubeera omunyankolo mutolo n'omusoga. Speaker Parliament wabeera mu floor ya Parliament n'agamba, don't allow these Baganda to get numbers. Aba overthrowing the constitution over need. Omusirikale bwayingira mu parliamentary chambers nga ayine mundu aba overthrowing the constitution over need. Bana Uganda balinda ki? Kimbadde kubuuza nti is it challengeable this law? Ekikulu ekiriwo mu Uganda si kyakubeera nti bbula lya mateeka. Ekizibu ekiriwo mu Uganda si kyakubeera nti ogendagenda mu kkooti y'amateeka ofuneyo obwenkanya. Ekyo kyaggwaawo. This is a political matter which does not require legal reasoning and legal redress. Kya bufuzi? Kya bufuzi?
ebyobufuzi n'amateeka byawukana nnyo. Kyova wano mu Uganda Haji Ali Bawazula agenda funa obwenkanya kubanga omusango gwe sigwa byabufuzi. Naye senga gubadde gwa byabufuzi segirinya afira mu dugundi wali ensonga ezamusibira zaabwe yabufuzi zaki segirinya asobola okuvunaana abamusibe okuvayo mu ddwaliro n'abafunga afaanana bw'ati asobola okuvunaana omuntu yenna n'afuna obwenkanya. Bujinga agambye mirundi mingi nnyo nti abamawanga amalala babeera bali mu kkola abaganda n'abasoga babeera mu kunywa waragi. Ekyo si kukuvuula mawanga nakwawula mawanga waliwo kkooti esobola omusiba. Omusirikale oli yafiira ewa Bujingo, omusirikale yafiira ewaani walabayo investigation zizo na zonu chiche cha asibia segiri nye gondi wano mchayafidi Robert wano mchayafidi wa gondi wabu jingo umulala umulala nakuja wana kutamu kubwone mbwanika nakuja kusim wafiridi chagula njiba mkua tila presidentu wa Feguru Arua niba gamba mamu kutene mundu bamu sonyiwa ya ino musango politics katiba nubage zako kwa amalgamatinga politics and the law chifuchi bagalo bita bagalo bita bulawama natural law amateka go buntu a bad law is as good as no law ndunji geta liwo oliwo abafugira muteke eteke b muddeyo mu munonoza mwe munonyeyo mu mwefuganga mukoyisa amagezi ga mwa mazali gwenne da kyo kisoboka kyo kisyabo mbi kyo kola. Embeera eyo yaliwo mu Ghana Captain Jerry Rawlings 1979-1980 nga government gundi Fred Kufo nga eyitiridde okulya essente z'omuwi w'omusolo ng'ekiwamba abantu kikoze eki kiyitiridde. Jerry Rawlings kye yakola bwe baawamba obuyinza ne bakkiriziganya ne bannene bannansi, jjukira baagezaako okuteeka Jerry Rawlings Akufo yagezaako okuteeka Jerry Rawlings ku kalabba bannansi ne beegugunga ne bagenda ne bagyayo Jerry Rawlings. Kati Jerry Rawlings amala okwata obuyinza n'akwata aba former president si basatu firing squad enseri okwefuna emirembe. Bali balina court system bayite balina yali politics nti the politicians be bali kwonoona eggwanga si mateeka si bulawu lya mateeka. Politicians wano mu Africa baagala nnyo okubeera above the law. Yakwata aba presidents basatu ne ba military generals 16 be bantu 12 Ghana n'eryoka etandika okufuna emirembe naye court system yali weeri. Kufu wa Kiapong yagendera omu yali presidenti. Akifisi Fred yagendera omu ba presidenti aba Fred Akupo Akiapong ne Kufu oli omulala basatu n'akwata ne bajenerozi bonna bonna. Olwaleero mu Uganda ebiragiro ebisinga okubeera ebikyamu oba ebikolwa ebisinga okubeera ebikyamu tebikolwa ba boda boda, tebikolwa ba mama bali mu katale, tebikolwa bantu bali mu banka bakola mirimu gyabwe, tebikolebwa bali mu nnimiro balima bikolebwa bana abatudde mu buyinza bwennyini. Nti senga osobola okwata essimu n'okubira Jerry Rawlings eyafa gy'ali weyandikomyewo yandikugambye solve this problem with this otemanyiza kye nakola kimanyi ombuziza nti okuyisa etteeka mu nzikiza tusobola olikyalenginga mu kkooti ekyayisisisa etteeka eryo mu nzikiza byabufuzi ebyabufuzi tebyabandukula na kkooti. Ekya kkooti kyeyava esalawo nti nno Mpuuga ne ttiimu ye ssente baazitwala mu butuufu yali ekolekitinga byabufuzi si kunoonya amazima nga bwe galina kubeera okukozesa court system
oba judicial system okukola ki okuzanya politics awe arege yali abantu basiru ne abasoma basiru na aba na Uganda tuli basiru tuvuna na basoma butube ranze nawe mukibi ne tulemo okukanya omusiru na averi katugambe enti nno nchogere gabo kiri nchogere bali no mukulu ku show emu nemugamba nti gagamba Afro NASA eze kutereza bino eze kutereza biri eze kutereza biri emutunulira so twagala kulanyisa tribalism nepotism ebintu ngebyo fe twakana kubano nemutunulira nemugamba NASA ero yamusevini yedu yamusevini yedu mwali awo chifu ifu Afro NASA atambula yakomyo eina ba abagoberezi ba yose bagala jizukusa nemugamba nti bosome ebyafaayo bikulaga nti Afro NASA yatekebwa ku musingi gwa mawanga abiri eggwanga erisooka lya Abanankole eggwanga ery'okubiri lya Abanalwanda era gwali mulaka gwayo nnyo okugamba nti nno one of its pillars was Rwandese solidarity mu Uganda nola bavandimwe olwaleero bannayuganda bwe balonda Kyagulanyi mu bungi nti abo ekyo kibiina ky'Abaganda tebakirina mu buwandiike bakirowooza bulowooza muki Afro NASA kiri mu buwandiike mu biology biography yaayo kyatandikibwawo okulaba Nankole nabaki nemugamba kakati ekyo ekibiina ekyo ekiyina leftist mentality bwetyo tekisobola gatta bannayuganda nemugamba ekyokubiri naddala ngamba nti neddalukanga ebyo mwogera parapase wammwe temumanyi bye mwogerako nemugamba nedda ekituufu kyennyini kati tubijje mu buwandiike ebiyogamba katubize mu byabulijjo emyaka esatu na gavumenti ya Kagame nga General Museveni ya Kawamba 1986 enteeseganya yazikola 1989 nakola programming kawefube enteekateeka right enteekateeka by 1990 olutalo lwe Rwanda ne lutandika lwatandikibwa Kagame nani ne Rwigema nga bakozesa fundi zani za Uganda Kagame ne Rwigema baali basirikale bani ba Museveni ba Afro NASA 1989 eri abawandika gundi eyo ebigendererwa bya Afro NASA bali wandika mu 1971 waite emyaka 19 ebigendererwa byabwe ne bikola ki ne bituukirira nsaba nkubuuze nti awo Museveni yayamba Kagame okugenda okwetereza ng'ensi y'e Rwanda oba nedda yabayamba bwe yabayamba kati nkubuuze yabayamba kubuuza ekyokubiri mu 1988 mugumu Museveni awulira nga atandise olutalo lunyinyitira agenda mu nnyumba ya Yusuf Lule e Bungereza babako bye bateesa basobole kabaka asobole okujja okwetaba mu lutalo Museveni kabaka agaana 1982 kabaka agamba owaayi kange ne negate ku lutalo lukole ki kabaka wasinzirira n'akugamba nti nno mu myaka egyayita twetaba butereevu mu kujjawo gwa nnakyemalire nkusaba nkubuuze bwe nkubuuza ayo abantu babiri mu Uganda abasinga obutalimba number one yani o number two yani kabaka bw'akugamba nti twetaba butereevu okujjawo gwa nnakyemalire aba agamba atya naye tukyabanja ebyaffe nkubuuza kakiwamba naye nno munaayi n'abajulizi webali kabaka mboko yogedde aka nyambe aka Afro NASA okuyingira Rwanda Museveni yaba munsiko nga tana sente nayinga gyafuna mu sente nagamba nayo atukyuse sente mutwa mukakadde nakuwa kasambuko bakuasamukyanda mukaaga bewali beeri naye nga bagamba nayo namuwanaekyogera timusabe mukyanda mukaaga yabba eggwanga eri limu Baganda kuba tere muna mulwaro era kade kasene munsawo akinga mumwali abasuubuzi mumwali abakozi ki abatunzi b'emmwanyi ezamu zabakozesa ne baluma Rwanda basi kyona kyana musanvu kyana mukaaga mu 19 ne bayingira Rwanda ne bagenda bagira nga sente bano bamazizitwa eza yabaki abasajja abo n'ogula emmundu buli kimu kakati nkubuuza kituufu Afro NASA Museveni
ebigendererwa bya FNASA byali bya Rwanda oba byali bana Uganda ya Rwanda olwalero nga Kagame atereezezza bulungi ensi ye buli kimu kitambula olwalero nga kyagula ntomukkiriza kuba lukuŋŋaana wali buyikwe wali nakasongola ewabwe kubanga Buganda etandikira ku Lake Victoria wakati mu Lake Victoria negenda paka kafu nakasongola negenda paka ewaffe ekyaggwe kati Kyagulanyi tomukkiriza kwetooloola wali naye bwe wajja wano ewaffe Buganda bw'agamba nti kale katukube kampeyini ezigenda okwesimbawo lwali wazikuba wali ku City Square wali ku City Square n'olw'okugamba UPM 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 omanyi nti yakola yafuna buwala bw'ebiseera ebyo abambadde obutaawo UPM nitwenda UPM nitwenda UPM naye yamala okwetooloola akalulu mu Uganda yonna yonna nga talina waakajja n'afuna akalulu kamu ate yafuna na sympathy vote n'akitegeera nti ddala ddala bannayuganda tebali njagala era mu bintu byenkakasa gino Museveni tayagala bannayuganda bulungi nyo akiraza ebbanga lyonna ekyo munaye bwantwala mu kkooti obujulizi mbuyina era sho gy'olindeetako endala ndikuwa obujulizi lwaki eno gavumenti teyagalira ddala bannayuganda bw'oba tosobodde baagala mwana agayise oli baagala mwaga agajja kakati okyambuuzizza kiri neetawolola nno naye nga nkyali ku mulamwa guno nti ensonga eno y'okuyisa etteeka ly'emmwanyi mu nzikiza tusobola okugitwala mu kkooti ne tugiwangula amazima gali nti ye naye ekituufu kiri nti kkooti tezikola ku political issues pulezidenti waffe Kyagulanyi olwavudde ewaffe ebuyikwe munnamuntu oyo abantu bwe bamulaze omukwano omuyitirivu gwe walabye awo kyalumye Museveni n'agamba temuddamu kutambula mu muveeyi lwaki ajjukira mu 1988 mu kalulu k'ekinaana bwe yajja ejjinjo campaigninga lwale ya Dr. Paul Kawanga Semogere nemuyitako yadduka emisinde yaya parking ze Santana walaba bwe bayita ku Caltex Kampala Road yafubutuka emisinde n'ebisajja byona baali aba yaulaba lwale ya Paul Kawanga Semogere emuyitako n'afubutuka emisinde n'alinya Santana Yesu paka Kampala n'agamba awo ku bantu abo obungi bw'abantu abo Museveni wasinzira okugamba nti Dr. Kawanga Semogere bamuwangula akalulu ku crowds ze yatambulanga nazo Semogere bamubba kaki akalulu ku crowds ze yatambulanga nazo nga tuyinza gamba tino naawe musajja teyafunye kalulu kakati olwaleero Kyagulanyi mukwano gwa Katonda bw'atambula n'abantu abangi nga bagamba abo bagenze kumulabako bulabi tebamuwa kalulu abasajja bano kwe yasinziira luli abasajja bano batunuulira nga boogera naffe n'ogamba nti kati naye njagadde kubuuza nti muteeka ki poliisi weganidde pulezidenti waffe Robert Center mu Kyagulanyi okugaana nuupu okugenda e Nakasongola politikolo but omanyi ng'okutambula mu nsi yo it is your right yes era Public Order Management Act kkooti yagiruulinga invalid null and void kakati ate bbe gye bakyasinziiramu okutugaana okukola ki okutambula mu 1996 gavumenti Museveni yayagala kukuba monita mu mbuga z'amateeka n'agamba nti kamera abamonita abo bakwata bubi kamera ze nga balaga ku crowds ze balina ango gye bazikwatiramu ango ne zitalaga bantu bungi nze nnina abawagizi naye kamera zammwe muzikwata bubi lwaki temuzitereeza ne mulaga olwaleero Kyagulanyi ze zitambulira mu bbanga ne ziraga kakati ye Museveni yagambye temuddamu kutambula kubanga ezize ne bwebana ziwalika mu bbanga zigenda kulaga mabanga meereere olwaleero bakugamba nti abo tebagenda abo si balonzi abo ate abadde wadde n'ekipande wadde nayakuraleyo yeyawangudde akalulu okumanya beekubye nga lika abaswazi abo bagambye mbu abalonzi tebazze kulonda it was a very low voter turnout bagenze okugattagatta obululu nga buli 10,000 ekisolo bagenze okugattagatta obululu nga buli 10,000 they were preparing people's minds bannayuganda abatulaba
Jerry Rawlings mwamuulira. Yeah. Wagana. Amateeka yagateekawa? Babali. Nakosaga wote. Abaganda, bannayuganda, abazungu bagezaako okubajjako okulima cotton. N'okubateerawo ba middlemen abayindi mwe baba batumbula cotton waabwe ne mwanyi zaabwe bazitwala e Bulaaya beekalakaasa ne bagoba abaki? Obote bwe yagala okutta Amin, Amin yamubaza teyagenda mu kkooti yamukola ki? The law and the politics byawule. Nkidde mbulungi? Amateeka n'ebyobufuzi tubyawule. Tuleme okutuma amateeka okukola ebyaki? Ebyobufuzi. Eyakubye akoli akolo, eyakubye zaako ebikonde bamututte mu kkooti. Parliament yamuteesezzaako. Lwaki? Zaakwe bwe yavunaana busimanyi bwe bayombagana n'ekyamatama eyo mu biralo by'ente eyo mu bizinga eyo bajja mu Parliament. Nja kusembera obugambo buno bubiri. Akamu ke kalegi, legi kagambo ka Luitali. Akalala kali foza. Legi foza, law and force. Law ge mateeka. Now, you need force to enforce the law. And you need the law to have force. Ekizibu ekiriwo, eno government ekozesa amateeka, ekozesa amaanyi okube. We are not in rule of law, but they rule by law. Kakati omuntu akufugira under legifoza, okufugisa amateeka agamaanyi, ngakozesa ebyokulwanyisa, akuteeke mu mateeka agamaanyi, kitegeeza, byakukozesa ye byayagala kwesi byokulaji. Ekibuuzo kyebuuza, oyo akozesa ebyokulwanyisa, akozesa amaanyi, okuteekesa mu mateeka, okutwalako emwanyi, okuyimiriza okutambula, okukola constitutional right yo, okutambulira buli lw'oyagala, onyonyola abantu bejjo bakole. Because it is constitutional. Eri Article 5. A government, you know, every Ugandan has a right to belong to any tribe, to belong to any religion, to belong to any political party. Kakati by force, but Ugamba, so ina kubera mochi, enare. Then you put them again. Jejo, jeni jo Ugamba. Bochi banga constitution. Na matenga kasi ngamba na Uganda ngamba atko wana Uganda ngamba ni wili. Eh? Mago kundi yabo dekota. Kita sambil berbual.